Olwaleero lukiiko lw'abakansala mu Town Council ye Kakiri mu disitulikiti y'e Luweero bakunganya okukubaganya ebirowoozo ku mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2023-2024. Bano basinzidde eno ne batabukira bannannyini bizimbe ebiri mu Town Council kubanga beeremu okubiteekako emyalo egitambuza kazambi. Speaker wa Town Council eno Timothy Sebayiga ategeezezza nga bakansala bwe basazeewo yenna n'asangibwa nga talina mwala gutambuza kazambi ku kizimbe kye alina okutwalibwa mu kkooti. Era olwaleero kyongedde okuggumizibwa kansala nti Town Clerk akwata abantu abo abatwale mu kkooti bavunaanibwa omusango ogw'okulagajjalira obulamu bw'abalala nga bakulukusa kazambi mu mayumba g'abantu. Ekyo kansala eno kyesazeewo. Speaker ategeezezza nga bwe bayisa etteeka dde erikwata ku bannannyini bizimbe abatalina myala gitambuza kazambi oluvannyuma lw'abatuuze okwemulugunya. Wabula abasinga baafuuka bannampulira zibi ekiwaliriza bakansala okukangula ku ddoboozi. Kansala yatuula mu January. Abatuuze ba complaininga ku bannannyini bizimbe mu Kakiri Town Council. Mulimu abazimba zeekalina, mulimu abazimba ennyumba z'abapangisa naye tebaziteekako myala wadde mifulejje. Kati kazambi yenna akulukuta nga bwe mumanyi nti ebitundu bino bigenda bikula mugotteko slums. Kati abantu kazambi akulukutira mu mayumba gaabwe. Awo kanso ne tuyisa etteeka erigamba nti omuntu yenna alina ekizimbe mu Kakiri Town Council nga teyakikolera soweji, amazzi gali makyafu we gakulukutira, ate atwalibwe mu kkooti kubanga tuzze tubalabula ebbanga ddene. Embalirira eyogerwako y'akawumbi kamu n'obukadde 9 era Adam Ssemwogerere n'aziza Nabisera abamu ku bakansala bawanjagidde bannabo okukola nga bwe kisoboka ku mulundi guno ebiteereddwa mu mbalirira bikolebweko. Nga bwe tutandise leero ne bajeti ya feeno tubadde n'obuzibu nti bajeti enkadde tubadde nga tuziyisa naye nga ebirina okukolebwa ebimu tebikola ki tebikolebwa. Naye ku luno njagala tulabe nga byonna bye tuyisiza mu bajeti oba bye tukoonyeeko nga bikolebwa. Twala ekyokulabirako, twayisa enguudo nga Southern Bypass, Kikuba Mpanga Lugeye Busujja Road, naye enguudo ezibadde tezikola ki tezikolebwa. Bwe batuuka zikola bazikola mugadi byenga lye abakozi baffe abakugwawo. So naye ku luno tugenda kufollowinga nga bakansalazi tulabe nga byonna bye twetaaga okukolebwa bikola ki bikolebwa mu bajeti enu kubanga tuzitaddemu naye twagala zikole ki zibeere nga zikolebwa. Ekintu kye twalisoose okusoosowaza mu Kakiri bye byobulamu olw'ensonga nti tukyetwaga eddagala, twetaaga eddwaliro, twetaaga obulamu bw'abantu babeere nga balamu. N'ekyokubiri nti kasente kaali eyongedde, amakubo gakyali mabi ate nga ag'okukolako gakyali mangi. Ate nga ekintu ekiremesa amakubo gano okuba nti gakolebwako ze sente nti olumu zijja nga ntono ate ne zijja nga tezijjidde mu budde. Meya wa Town Council Moses Bisaso ayanjudde enteekateeka gye balina ey'okulwanyisa omuze gw'omukwano gw'ebikukujju ogwongedde okusensera mu Bannayuganda. Abakozi baffe n'abo abaddukanya amasomero twabayita tubategeeza nti ensonga y'ebisiyaga ffenna tugivumirire kubanga ekontana n'eddiri zaffe n'obuwangwa bwaffe. Mu mbeera eyo tubadde n'omusomo emabegako wano twayita ab'amasomero bonna bonna tubakubiriza okusomesa abaana obubi obuli mu biki mu bisiyaga. Era nnyongera okuba omulanga okutegeeza buli munnayuganda yenna ndaba ti tetukyetaaga bisiyaga mu ggwanga Uganda. Oba bali baleeta obuyambi bwabwe ffe tetwetaaga buyambi bwabwe, batwale obuyambi bwabwe naye ffe tetwagala bisiyaga wano. Enteekateeka za gavumenti z'okukulaakulanya abantu ebyensoma n'ebyobulamu bye bimu ku bisinza okusoosowazibwa mu bigenda okukolebwako. Paul Mugaba yabadde okulwa Dauta TV amasukkulumu.